Banana Ensonyiwa okubalabako okuddamu olaba ku bafaani bange. Tuli mu kkubo tujja temupo wa muwanike fulaga tujja. Akati ababi tujja ali mu katebe kaffe kaveemu tujja. Nga engeri gy'oyogeramu n'ennyimba z'oyimbamu bagamba oyo omwana emisango gye bamugyeteekako bamulimbira. Bituufu oba si bituufu? Kyoyimba ky'oli oba jasi naawe kweka bwekwesi? Nange wenera banda bandi ize. Na era ne unyolabe mundu munana nga zinonye wano emmotoka nya. Ne ngamba banonyenze oba babadde babalagiridde Bobby Wine. Tyali wano. Ate ne beera biro gende magere ne bajja kuganja ni ame. Nange mukusooka oyo muwala we yanvumanga. Nze nange nali manyi akola ka content amubuze. Kubanga nze jukira oba ku social media n'onvuma ofuna attention. Kati nali manya anoonya ka attention bo likes ne bo views. Naye ate nagenda olaba ekintu ate kiri bulala. Ne ngamba kuba nakirowooza nga ne ngamba omuntu eyajjako n'ewange ng'akaaba avudde ku kyeyo kimusaze. Ne ngamba Mukunja obwana bwange busula ku sementi tebulina kyakulya. Nange saali bulungi. Nene mugamba tukoze tutya nangamba obosobola okunkolera ku ka live kuba nze newe nkola live banvuma buvumi leo bye nayogera asimaye abaganda Museveni senga abatta mama wange senga mfuna jambia ne mugamba kale kankukolera live ne mukolera live abantu ne bamusondera akasente fani wange nagulira n'omwana we omufaliso yamuwa omufaliso kwecho netonda netondera ba mama bonna mugwanga netondera ba fani zibange bonna mugwanga netondera bonna banjiriddewo omubiri nti yali nsobi siri kiddamba nange naye nga bobigatagata ensojivaako ttaano kubanga ate wova ku misango era abantu abone olaba mbeebaze nnyo Mukunja omukyala yakusonyiye era yagambye yakusonyiye oluvannyuma lw'okubanga nti yatula n'abazadde abamu ku babo oba neba soda ne hands pro ne batula wansi ne bagamba nti abantu bano tebandisanye kubanga bakola ki babeera mu Komera because mubadde ba mikwano ate era mukyabeera mwenna nasalawo kubanga bakanya n'abasonyiwa muli ebutaala sebo ekyo siki kale ku lw'obulungi lw'abatulaba ne bafaani baffe kuba twasazeewo buli kimu kiggwe kati kitwale bwe tutyo ku lw'abafaani bange kuba nabasuubiza tetugenda kuddamu ebyo naye nga essente zonna nga we yali ayagala obugagga era ze batusondera baazimuwadde olw'amaze zimuwa n'alyoka agamba kati mbasonyiye naye we yavuddeyo era we yavudde ku Komera ye yatulese nayo yaddukiddewo n'akola akavidiyo mbasonyiye mukama agamba osonyiwanga kwegamba agezako okuzza emitima gy'abantu balabe nga ye omuntu azibikire ekiryero ekya ssente teyakyogeddeko ne bonna ndowooza ne ttiimu bonna baba badde akola nabo nga bakukusa obulimba yabadde ayagala butabawa ku ssente kwegamba kati akola akavidiyo akateekeyo bamwebaze nnyo bamutende ekisa weebale bannaaye weebale wabasonyiye ekya ssente ne bataano bebaleme mmanya nti yazifunye naye nga ssente ze zonna yakoze eki yazifunye Mukunja sooka tukubiremu akatambe emabega ekkomera lyali litya ennaku nnya nnamba ng'oli omwo ttaano ekkomera ekisooka nayo waka olw'ensonga n'abaliyo simirambo nabo baana b'abantu kati so mukama bw'aba bw'asazeewo tetwagala ate tukifuula ennyo nti ekkomera ate kale ekkomera era yemu kugeye nayo ku nsi era bw'oba tonnaligendamu njagala okusaba muvubuka munnange weerinde nnyo obutaligendamu wabula ate omuntu takuyiikirizanga ennyo olw'okubaamu naye eriyo ekkomera muntu ajja kujjeko ebibyo akumaleko emirembe omwetondera agaane kati olw'okuba gyeriri n'okwerwanako olina ate okwerwanako kategeera ennaku ze twamalayo jasi ekkomera teyandibadde bbi naye nnona gye baatunonamu wano kati ya gasi kaali kangi wano wonna ku kitebe
kutandikira kuba kutandikira kuba neiba buli andiranye wano yauta kokati ya gasi nga bantu wala olutalo lwali lwa maanyi obajja si basuubira nti singa tebakola ensonga ezo zo ezakati ya gasi temujja kukkiriza mwana tunzendika dogo kanafu sirina na zi six pack sirina munene mu size Yes, ye polisi namwe mwamazeemu amaanyi hey. Muleta mutya polisi motoka nya flying squad tia gasi mundu waliwo na zine ezenkebete zine ento hey. Nga mulinga abano na Gaddafi hey? Lwaki you people mundu alobazi simanyi obaki ekindi munange simama fina kale yabadde agamba nti oyo mwana ekinewunyisa tamanyi kikyali mu ggwanga lino Ya bere yo mgeto nanyu enjagaye kama nyichali ndabike kitufu nange neta agotula kawe malemwe nakonga nekole ko kali sachi nesomekera nebyensome makerere singana manya sandi bisomye nesomako kubanga ndabika ndimwebi ndimubye sinezi ulam kwa era watu sene bagamba kubanga omwana okumusiba abantu abo bonane bavayo mama fina navayo Kaluvini kayanja na avayo, mkulu Franka abao, mkulu Kabata, aba mikwano jafe abebweru, mami Emily Smith, mami Joe Keys, walona abantu abalabanja abagulwanira emabega. Spice Diana, Dina Media, tata w'omwana Soda, bazadde ba Hani Ziplo Live, bazadde ba Kenzo J Iconi, kwika kubanga abo batano batu siba na batenga, completely tebalina musango. Naye ebintu bya Uganda bino mwana mukundu walawe ye wanyigiriza mungo kati mukomera ekomera bano benali nawe basingola bennaku basoda kubanze natuke eri ne banfunira ne gentula owanje enze banfunira ne nkambi yange ngane arapi wabata nakola kintu mukomera soka kunnebu zako Obukulu wabufunira wa manga. Ndabi kanti yebyo ndoza nange byenino okweso mako nebuze biki ebindi. Ngatwana bawo kikolwa mu komera nsoka kwebuzibwa ko chokanga RP abakulire komera. Kakati nengamba ne bicheche kindi munetukane mu komera nga nze mfugayo. Chokanze wembera wano nenenywere byaga byange nemba wano mbera muntu wa dembe. Nenebelela ne King Shiba wange. Yanzalide entalo zino zonna. Ne King Shiba azali entalo. Mukama Katonda yankoze sanga muntu tini mujja kukubo abantu bonna abanvuma abakoze entalo notuko tusibya balabanga ekiwale ekyomwana oyo nga bagambe ekigwiche eddalu kyekyo ekiralu kyekyo ekiralu nekijja mikono gyange ekiralu kitandise kyuka kyuka kasikini kifunye bina abantu abalalo bina boganya okujja abantu nabatandiko nyiga ndoza nga baloza akabina kandi badde akabwe King Shiba yakatutte Chinyiridde nyiriddawo olususu ntubatemye ebigambo kiri rubuto kiri nyiri nyawe nyonyi abantu basebe bintu nga biringa nno byakusaga kikubiye kubyawo zihiti tubesibeko Bible gyolina zenine buba kitufu yali ankusaba jangu eno mimi na wewe tukundane waliweze oluzungu ngebintu bijja ebintu bijja byekola kolawo speed nga nange sobola kwewanira konti nzembi kola Okategeera ttaano. Ekiralo kiri nyawe nyonyi. Sibo kijituddemu wali eri kijoze kibambye. Kati vi wali akasoma fiti. Ati sebo. Settinga zaasomyedda. Nga bakiyita kiralu kigwikya ddalu. Kati sebo betwatandika nga tubeegayirira tubagamba. Bannange. Ng'olwangamba nabagambanga. Omuwala ono. Ina chenda ba inzo fuke ensonga mu ggwanga mumuweko ka platform mulina zi following ku TikTok YouTube everywhere mumuteke koko nga bagamba mukunja na yatu sibye ke kiralu fa balalu tebabera ku account zaffe abantu beri pye ku kiralu kye bayite ekiralu akati mukunja akatono nnyo njagala okubuuza waddaye makerere wagende makerere okusoma Mama Fina ya kuwelela. Because life ye makere twala bangana yatira na ya njaulu abana bakwagala. Ukuba mwaka fana nyingoli eri mu kadukulu. Ngato missinga life yo kusomera ayi makere mu kasira ako.
nabadde missinga nnyo buli kimu kye naleka ebweru nabadde nkimissinga ne campus university nabadde nkimissinga okufa abawala bajja ab'oku university okundabako mu Komera we baatuuka kati omukulu yatusiba yali azenga waali bwe baamugamba abaana bavudde ku university bazeera bamukunja n'agamba enno ate buli alinnya wano gwe basiba bambi bukazi bwattu bwadduka ne bulinnya ne budda era bwampadde wano zi message tuwajja ne bundagano ebifaananyi nga buli awo ku poliisi naye ne batugamba bagenda tusiba mbu buli ajja okulabako bamusiba bambi ne buddayo nali mbimissinga naye ekikulu ekyaŋŋumya naye kakati naye naye nze nno mbaddeyo nga siri nnyo omuntu wa makomera kuba ndi muntu wa mirembe ttaano naye we nasanga nensangayo ne bensanzeeyo nga balamu kati ani noba osangayo baba basanyufu nosinga abaasigale n'ebweru ate kati njagala mbabuulire nkuyambeko buyambi nakino okimanye mu Uganda ffenna tuli basibe ngawoolaba bagaa ffenna tuli balalu just level yeyawukana era mu Komera osangayo abasuza enjala ngeriyo n'abatali mu Komera nga basuza enjala okategedde ttaano kati n'ekyo w'obeera mu Komera kikugumya ng'ebyadda oli mu Komera enjala ekuluma naye nga waliwo ne hatali mu Komera munda eri naye nga naye asuza enjala eno gy'ali kati kiba kitegeeza naye ali mu Komera kati n'ensi Komera jasi ekyawukana mu bamu bakopolo bakadeeti ba RP ba pulezidenti baani katugeje nomanya ne pulezidenti yennyini atufuga ayinza okuba ali mu Komera Mukunja ovuddeyo mu Komera otuuse waka obutambi butambudde omukazi ali mu bweraliikirivu wagamba nti kino kye ŋŋenda okukola sigenda kuba ku mukyalo oyo sigenda muloga sigenda mukola kintu kyonna ekyamaanyi naye mbadde nsaba kwetondera bano bonna abamu abagenda okulaba ku kino ekintu kyenzizaako maama Fiina n'omensioninga abantu ab'enjawulo nsaba munsonyiwe naye katono nnyo ke ŋŋenda okukola ali mu kutya kiki ekyo alijo kye nagambye anoonya bugagga kuba kati waliwe yatuteekayo yali ayagala miliyoni 8 mbu nga tekuli lubuto lwavaamu kati abantu ne batulwanirira okakkane yali ayagala 8 n'afuna 3 kati obugagga tebwawedde yalayika akyanoonyayo obulala kwe kuddamu ogamba nti kubanga ogenda kukola yakalala akatono nze nayogera ne mbagamba ŋŋenda kujja live poliisi webadde etuta etukuutidde obutaddamu kwogera ku linnya lye tetumukuba tetugende ewuwe tetukola ki tetulivenginga ne mbagamba naye nnina akantu ke ŋŋenda okukola kagenda bba katono naye buli omu ajja kkawulira mbu yakeera ku poliisi kuddamu ggamba yankanze kanze yantiisizza poliisi nenkubira poliisi we yankubidde ne mbagamba muteekeko data mujje ku live ŋŋenda kujja live bagamba kye ŋŋenda okukola era poliisi nejja ku live yange nabadde mbadde ku live era poliisi neewulira kyenalangiridde kye ŋŋenda okukola nabagambye nti ebizibu byonna byetoloolera ku King Shiba kaakati waabanga King Shiba yaalumya abantu emitwe otuuka ku ekyo kamukuba embaga wanje Mukunja ate bwe tutuusaawo kati saakirina mu nteekateeka era ensonga lwaki neetondera maama Fiina n'abawagizi bonna mu nsi yonna abawagizi baffe nti nze okujja oyo omwana ku kasasiro saalina kigendererwa kya nti atereere muwase mukubemu embaga naye olw'okuba pressure ono agisusiza ate nga tetwagala kuddamu muwa budde bwaffe kati ono gwe yayitanga omulalu ekigwi ky'eddalu kasooka akubemu ku kadaali awo ate nga bya ddala omanyi bwe nti wenjogera ebintu byange ate nze ebintu byange mbyogeranga era omukunja olina abantu b'ogenda omenya emitima wano olina abantu b'ogenda okutta olina abantu b'ogenda okukola obubi ennyo anti kati poliisi yatugambye ebibonero yatugee tetuddamu mukubako tetumuvuma tetumwogerako tetugende ewuwe okitegedde kati waba watuloopa maybe atuloope kukuba mwana oyo mbaga kubanga kale naye
ajafa ya tulage kubifana nina ye mbaga jebamu kuba. Abantu abamu batandise okugamba nti engeri eri emabega gye twawulira nti mwali mwekwasaganya nti oba oliawo kakati kinza obutamuyisa bulungi ng'okikoze ate kengishiba nga tukubye kengishiba embaga mbooli gundi nekitamuyisa bulungi twazaalibwa kumuyisa bulungi kola bimuyisa bulungi twakola ebimuyisa obulungi yawunzika atutadde mu komera. Ebirungi nabikola bw'oba ng'alina abaana be nga beebaka ku mufaliso gwe nnatu ntuuyo zange ng'abaana be baalyako mu ngalo zange kirungi ki ekirala ekisinga ekyo kati bw'aba teyasiima ebyo tumuleke bulesi ffe tugenda kuba mbaga yaffe bannange njagala kubagamba ate ng'aya mu for the so seriousness mugende mugyeyo engoye ze mwaterekeza emikolo amakanzu mugagololeko mugakubeko akafuufu mugagyemu amavuunya abali na zigomesa emishana na mujitegeke tugenda ku omwana agenda samba bagamba samba gauni yolero luno buka teka kaka sekolero lero mbaga kare tugenda kuzanyuka tukubiye twebaze Katonda nga twepicha tukube mbirigo tulumye omuntu mama. Naye Mukunja ala Mukunja ebino byonna byonna byali mu nteekateeka oba bizze kati tebyalimu naye omuntu waakutulugunye nnyo akukoza n'ebyotandikoze wali olabyeko bana abaana bakulira mu kyalo omuzadde n'akwata muwala we n'amukuba nakulabye n'akakalenzi nga muyimiridde wali nambempi n'amusuna amatu omwana atuuka neyeekyawa n'agamba kamwagale kubanga olwedde bankubidde obwereere kati kamwagale bankube nga kye bankubira mpomeddwamu dani okunkubanga kati na kino ekibanga ekitutuusa n'okutusibya twagala ovundira mu makomera nakyo katukikole. Jajja wa King Shiba, mama wa King Shiba, ye King Shiba mwatuuse kunzikiriziganya kubanga bwo lyawo bali nabo bagwamu emitima bagamba nti Mukunja atuvuddemu bwati nze ekya famire ya King Shiba nze olw'obusungu bwe navudde nabo mukomera ate ngaoli tetusobola muddiza nina ente zange satu mu kyalo nakuteka ente yange egi era nakubidde taata anaŋŋamba obanga ente ogitwala kundeetera bamuyita mukamwana linyo jono nende kati gy'abantu bandabye ku live nga nkyogera nembaga ente yange ngenda giwayo mu bakadde ba King Shiba ng'akamu kabonero manyi mu Buganda wabaawo kale n'ebirala ebigenderako naye nte kikulu kati ba bazadde bajja kwesooti ngoba ente egenda wa jjajja Shiba gye yakulira oba egenda wa maama we n'ababanda gwe mumanyi oba egenda wa taata wa King Shiba taata wa King Shiba abeera kyengera lwakuba bambi yafunamu obuzima egawa abadde botabika yali yagwamuko famire yonna eri mu mbeera bw'etyo si ya King Shiba yokka famire zonna ziba n'ebizibu lwakuba nti byawukana bano basobola oba balina kino ekyeddalu nga waliwo abalina ekizibu ky'okumeketa amannyo nga famire yonna emeketa amannyo n'osangayo famire nga basezi n'osangayo famire nga bagwa ensimbu n'osangayo famire nga balina sikoseero n'osangayo famire nga bafa bato buli amala okusoma gwe bamala otikkira yaafa waliwo famire nga abavubuka baamu bonna bw'ayagala omuwala bw'aba atuuka ku ntiko ng'asinika amannyo n'ayiriitira n'abanga alinyiddwa amayembe kati buli famire erina ki Mukunja byo n'obiyiseemu ebyo buli famire erina ebizibu buli famire yonna kyovala tosekerera ng'oli nti ebali bakeyana okitegeera era ne King Shiba nze namukkirizanga bwali nti fenna abantu batambula awo n'obala abambadde amasuuti naye ttaano kibuyaga lwali tekkula enju z'abantu w'olitegeera nti abagagga basula ku biibo w'olitegeera nti abawala bali mu kkuba awo abanyirira naye nga bafuka ku buliri ng'eggwala linyirira libitiggula ebbina ne litambula n'ogaba bannange oyo ne wenkwatako obukwasi nanzikiriza ne nkwatako siddamu kwenda naye nga lifuka ku buliri abantu balina ebizibu ttaano. So ne Mukunja
tumisinga okwe picha kubaka kati King Shiba jali eyo abantu bayinza okubanga baamutegula ane jewensa King Shiba tubali yaze mukomera nanda bako yaze mukomera nanda bako yaze na ngamba wewe nade nakapayo banzi gulide nampa haga na ngamba na baby mpa yechebiri embera ange nyega ate omusibe gwe basabe yechebiri ngamba ne muga King Shiba nywe denjaga cheje kutuse kona ngamba embere enkuba wandekawo nawe bichicho kasinze na mulekawo ye yandekawo nuna atambula na agenda jase naku nenkwata munkao nga mutunulira na engerike nabadde miwunyo nengamba mukama katonda tusobaze se tufulume komera ebisigadde tubirabe so we nanonyeza kyensobola okola omanyi bwe ntyo naluli we nabagamba omanyi onaku le nabagamba anti King Shiba agenda linyenyonya agenda kata kuyimba bonna bagamba neba ne Mukunja wanywe njaga atama ngeche ekiralu ekyo anti bamuyita mulalu ekiralu nga kirinnya kitye nnyonyi nga bamanyi njaga yenjogezi nayikubiddwamu njaga era bamala ne boogera nga mukomyewo nti King Shiba lyasobola otwabukira mu nnyonyi simanya King Shiba asoolete obuzi yenyonyi neegwa biki bamotivesting sipiika abo basinga ennyumba y'omugagga gundi yagizimba bw'ati simanyi wano baagiwunzika bubi naye nga ye talina yadde akasiisira katera abali basinga owa amagezi ku King Shiba mbusinga ennyonyi yandigiri nnye bw'ati simanyi yesenga yagwire yennyo eddalu mu nnyonyi n'omubuuza gwe abalalu be mulina mu famire yammwe baaligwira mu nnyonyi bamotivesting sipiika abo abali ku gundi ku intaneti abo asobola okubuulirira bane bali babuulirira bawa amagezi babayita tuddeeka tukuba abakazi Mukunja embaga soko tutemeetiremu egenda kuba etya nteekateeka gy'okoze ekuba okufuuka ey'enjawulo kubanga eno ye yabyafaayo era eno embaga ndowooza mu Uganda ne mu nsi yonna erabika ebadde tebangamu nange nkyabeerawo ne ntunulamu ne ngamba naye olunaku olwo lulifaanana lutya kiki embaga endala zonna ezibaddewo kye zibadde nakyo eno kyerino obaamu nakyo ekyenjawulo kubanga His Excellency Bobi Wine yakuba embaga mwalimu ebyaliwo bamuzibira enguudo z'omu Kampala zonna kamiliyoni n'agikuba yateeka Daniela mu nnyonyi ne mu kyopa ne beetooloola ekibuga Kampala mpaka Mutungo Bina biseera byonna nali kato nali mukyalo eyo nalina oba emyaka ng'esatu deni ani omulala akoze ku mbaga ey'ebyafaayo wano naye tetugenda avuganya n'abantu bonna kubanga ffe twagala tukole ekyo kye tusobola temulimu ebyokusonda kuba olina abawagizi bossebo abeeri abayinza okugamba nti owaayi omukunje addiddemu King Shiba ate kino kyakoze ekyenjawulo okumwanjula amukuba embaga katukiweemu omutwe olwedde nti ennaku tente yange n'enjiwaayo kati ogenda tusondera ki bwebanga ente emaze ofunika byakulya ki byemutalyangako ffe embaga eyaffe muyinza n'olya akakomando ttaano we tubadde tulina byakulya ffe tetugaa situresinga abantu mbu ate tusondere kuba oyo muntu agenda n'akusondera embaga nga naye tebagimukubangako kati n'akuwa sente nga waakolima yeze embaga z'olabya obufumbo buba buyuuga ewaffe tulinayo omusajja yali agenda kukuba mukazi w'embaga n'ayita ekyalo kyonna ne basonda sente we yaleeta omukazi ng'ekyalo kyonna abasajja bamukozesa kati we bakwata omusajja ng'akozesa mukama munene bamusiba yagamba mu kkooti omukazi twamusonda ffenna kati saagala muntu ansonderako King Shiba kuba bajja kujja bamulye baŋŋambe twamusonda ffenna Mukunja awo weginyinyini embeera kye yatuuse ku mutwe gwo ku nviirizo ze tumanyidde ebbanga anti ozaagala enviiri zange yekimu ku kyembadde nsinga okwagala ku mubiri gwange kuba nyinza okuba zino enviiri nzikuliza emyaka nava ddi mu kyalo okujja e Kampala naye era ne we naviira mu kyalo nali natandika ddozi kuza enviiri zaye zino ziyinza oba maze emyaka nge ena nga sizisa nga mbadde njagala nnyo dreadsi zange nga ne King Shiba wazikwata muneeyo ye yatusibanga naye abeerawo n'azizanyisaamu nga zimusanyusa n'ekirevu nga abeerawo abakazi tomanyi obo kati n'abakazi gwe tobamanyi
Goloza lwaki abakazi aleka omusajja omugagga alina biirwa enjirova n'agenda n'afunayo sente n'adda kugwe amba. Simanyi soko kinyonyole. Ng'olina tulevulevu otwo nga twaweweeta weweetamu n'afuna ebbembe. Nga twanyumirwa okugamba anyumya okubanga akwatakwata. Naye abasajja abagagga tebaba na birevu baba ne bina. Kati ng'omu abakazi obuntu obasanyusa bati. Twanga omukazi n'atuula awo ng'afumbewo omusajja. Twanga k'abawala we twali mu lockdown mu COVID. Omuwala yajja ewange okundaba n'agaanuse enguka. Nze nenevaawo ne muganga sirina mmere ya muliisa ate ng'omuwala yali alya kakati nensindika ttaanu wange ne muganga genda omubuuze naye lwaki tova ewa munnono ddayo ewammwe yagamba kapeti ya Mukunja yensanyusa buli wenjira bako sobola kudda kanenga kakapeti kange kale kakali ka mitwalo egi kwegamba ye kyali kya musibe wange kapeti era kye nakola Ningamba kyali wange ddayo gyeyo kapeti yange mu nju we yajyayo kapeti omuwala n'addayo ewabwe yatambuza na bigere kuba mu lockdown tewabangawo kulinnya mmotoka kati gwe gyaba n'omuwala ng'ali awo ewo takubulira kimusibi nga sinaye gwa musibyewo ng'akantu akatono nnyo abakazi Katonda yabakola mu kitiiki yamanyiwe yabatonda nga ye akantu katono nnyo.